Weewaawo, akati mu ddoboozi eryo erivuddeko waggulu, tugambye nti oluvannyuma lw'ennaku nnya, zimalayika zinona omuzimu guno ogubadde gutudde ku kabbuli ennaku ezennya, ne bagutwala mu bulamuzi. Obulamuzi obwo buli emyaliiro egyo giri mu bbanga wano. Teriiyo ggulu ddala. Eggulu, eggulu kitegeeza waggulu. Eggulu teriiyo kifo kiringa nju nti ggulu. Teriiyo kifo kikusike nti ggulu. Eggulu wayitibwa eggulu, kyava mu kigambo waggulu. Okitegedde? Mu ggulu, waggulu ddala. Kubanga omuntu omulamu tayinza kuteeberezaayo. Kubanga ne bw'olinnya ennyonyi n'etumbeera mu bire waggulu, tosobola kukoona ku ntobo ya langi eyo gy'olengera eya bbulu. Okitegedde? Ennyonyi ne bw'etumbeera tesobola kukoona n'ogamba nti ebiwawaatiro by'ennyonyi twatuuse waggulu ne wakoma. Okitegedde? Waggulu ddala, mu ggulu ddala, eggulu eriri ewala, ebbanga erisusse ku bbanga gwe amaaso go we gakoma, nti mu ggulu, mu ggulu, mu ggulu ewala, waggulu ewala, mu ggulu. Teriiyo kifo nti nju, nti oba muti, nti oba ensiisira yazimbwa wali, nti oba mpuku. Wabula emyaliriro giri waggulu wano. Kati ffe amaaso gaffe abalya mmere tegasobola kutabaala myaliiro egyo ne gagiraba. Naye okutandikira waggulu awo, okugendera ddala waggulu gye twandiyise mu ggulu, olubaalo olwo luyina amadaala, luyina emitendera. Okitegedde? Era luyina amatwale ag'enjawulo. Nga bw'onogamba nti ab'omukago gwa UCC oba katugambe nti Abamerika, waggulu awo baateekawo ebyuma bikalimagezi ebitangaaza. Tugambe nti mu nsi ya Kenya baazimbawo ebyuma ebitangaaza mu nsi ya Kenya. Olina kugamba nti biyimiridde ku ki? Kuba tetulabawo wansi payipu ewaniridde waggulu awo nti balina kwe baabituuza. Olina kugamba nti baakozesa magezi, byuma bikalimagezi, ne bazimbawo, baazimbawo. Abamerika bentera okuwulira nga babagamba ekyo, nga baboogerako ekintu ekyo nti baddira, baasooka kuwamba bwengula obwo obw'ensi eyo, ne bazimbawo ebyuma ebiketta mu nsi eyo, naye babizimbawo batya? Kale amagezi g'omuzungu nga bw'ogalaba n'obwa Katonda bwe buli, nti okuva wansi wano we tutudde gwa amaaso go gakulaga nti gakoma, naye waggulu awo tewakoma. Amaaso go gakulaga nti waggulu wali bwe baba nga tewali bire, olengera kkala eya bbulu n'olowooza nti eyo ntobo. Kyokka tosobola ennyonyi yeebuukira waggulu, kubanga etuuka n'ebuuka gwe asigadde wansi n'ogirengera ng'akanyonyi akatono akabuuka kano ak'ebiwawaatiro oba ekinyonyi, so nga nnene bulala. Naye era bakugamba nti era ebeera teyina weetuuse. Ekizungirizi kidduka mayiro ne mayiro, naye era bakugamba nti tekisobola kugenda ne kirikoonako ne kigamba nti twakomye. Wabula ebizungirizi bisanga busanzi, mpompogoma ziri mu bbanga, empompogoma eziri mu bbanga. Empompogoma ezo ebimuku kubikola amatwale twale g'omwezi. Empompogoma ezo ne bajja bazisangamu ettwale eggazi eryandibadde ng'ensi, oba ze twandiyise planet C. Okitegedde? Empompogoma ezo ne baziyingira ne basimbamu ebizungirizi byabwe, bagenda okutuukamu nga waliwo ebifo ebirimu amazzi, waliwo ebifo ebimeramu omuddo. Kitegedde? Bagenda okutuukayo okupima gulavite, balaba nti wano tewasaanawo muntu, wano wasaanawo omuntu, bwe bityo. Naye nga bayina we bayingiridde ekintu bo kye bandiyise ensi, nti eri waliyo ensi
ez'enjawulo ezo ziringanga mpuku empuku amatwale agatuddemu ebitonde ebirala ebyenjawulo ebitafaanana muntu wa ku nsi. Kugeza batera okugamba nti basangayo abasajja abakiragala fe be tutalabangako oba ebintu ebyengeri nti Katonda yateeka emitendera mu bwengula awo oba mu ggulu oba mu butalabika mulimu emyaliriro egy'enjawulo. Ate ebintu ebitudde mu myaliriro egyo oba mu mpompogoma ezo oba mu mpuku ezo byanjawulo era amaanyi gaabyo gasukkuluma ku bantu abalamu abali wansi wano ku ttaka. Okitegedde kati teriiyo ensiisira gy'ogamba nti lino ly'eggulu erituddemu abeesiimi oba abatuukirivu oba abantu abaakola obulungi nti muggulu. Muggulu kitegeeza waggulu ddala, kitegeeza ekintu ekisukkulumye gwe ku kintu ky'osuubira, ekisukkulumye ku kintu ky'osobola okulengera. Eggulu terikoma, muggulu terikoma. Nti ennyonyi ne bwetumbeera waakiri etuuka n'ebajjukamu bibiri naye ng'era tetuuse. Okitegedde kati emyaliriro giri waggulu wano lwe twandiyise olubaale lwe lufumbekeddemu entumwa ezo ezikukkako ekiro nga weebase ne zibaako ebintu bye zikulaga zimalayika ziva waggulu awo. Fe tuyitawo waggulu awo naye twandibadde tuyitayo mu ggulu eyo kubanga mu ggulu ewatatuukwa mulamu ewatatuukika mulamu muggulu. Okitegedde kale no waggulu awo ye watudde obulamuzi obutudde mu bwasse wamala. Katonda si yaalamula waggulu awo kubanga olubereberye ku mulembe omuzigi Katonda ng'atonda ensi ng'atonda eggi eryasooka gwali mubiri nga muntu nga ggwe n'atonda eggi omulembe gwali muzigi gwali gwa kizikiza temwali wadde munyeenye. Katonda bw'amala okutonda eggi yasookera ku bintu bye tulaba mu nsi muno omuli emiti, emiddo, ebiwuka, ebisolo. Eggi eryo temwali muntu, eggi lyali lya biwuka na bisolo na muddo na miti naye temwali muntu, omuntu wa luvannyuma ng'ebyo bimaze okubangibwawo. Eggi eryo lyatondwa ku mulembe gwa kizikiza omuzigi. Eggi eryo wakati nga ligenda okwabika emmunyenye kwe kujja. Emmunyenye kye ki? Emmunyenye yereeta ekitangaala. Emmunyenye bwe bwandawula yereeta ekitangaala. Katonda ayogerezeganya n'emmunyenye eyo yasooka ntono ayogerezeganya nayo. Okitegedde kubanga yagiyita eteeka ekitangaala mu byatonze omulembe omuzigi gusigale emabega. Katonda ng'atudde mu bwa mubiri nga tannadda mu bwa mwoyo. Katonda bw'amala okutonda eggi n'agamba emmunyenye eno nti mulisa byentonze. Olwabika ejjo olwabika ekitangaala kibukale wonna. Omulembe ogw'ekizikiza guveewo, omulembe oguddawo gubeere ogw'abalamu oba ogw'ebiramu. Katonda bw'amala okwogera ebigambo ebyo n'agamba nti nze nkisizza omukono, agamba emmunyeenye nsirise n'agigamba nti byonna byentonze birimalanga kusirika okundaba. Ngenda okudda mu bw'omwoyo, ngenda okwekweka nzire mu bw'omwoyo. Nsirise busirisi sifudde, nzize mu bw'omwoyo, nvudde mu bw'omubiri, ngendedde mu byama. Kubanga akamunyenye kaali kakyali katono ng'ensi ya kizikiza kwe twandiyise ng'okubula obubuzi. Ngendedde mu byama, ebintu byonna byentonze birimalanga kuva mu mubiri okundaba. Ekintu kyonna ekiribeera ng'ekiramu nga kitudde mu bw'omubiri tekirinkubangako liiso. Ne bwaliba omuntu talindaba
alimalanga kufuuka mwoyo n'alyoka ndaba. Katonda n'asirika, kye twandiyise okukisa omukono. Era awo wewava enjogera egamba nti omuntu tafa, aba afudde bufuuzi mbeera, kulinga kweyubula. Ovaako mubiri, oyita mu kkubo ery'obwakatonda obw'olubereberye lye bwayitamu, n'olyoka osisinkana omwoyo ddala ogw'olubereberye ne gukulamula. Katonda bw'amala okukisa omukono, alanya nti ng'enza okutwala obwakabaka bwa wansi. Obwakabaka bwa wansi bwe bwa kitaka kya nnawansi, era mu bwakabaka bwa wansi atambula n'omusirikale we Musisi Mutenza Ggulu. Katonda obwakatonda abuzza wansi, wekitegedde, era kwe yasinziirira wansi, kwe yasinziirira okukwata ettaka n'abumba omuntu eyasooka, n'amala n'amufuuwamu omukka. Wansi obwakatonda abuzza wansi, yeefuga wansi n'omusirikale we Walumbe, era amatwale g'owansi, buli kintu kyonna, oba muti oba mmotoka oba kiwuka oba muntu, bw'ovaako omubiri agweddiza wansi, kubanga mwe yagujja. Wansi we yagujja we gudda, okitegedde, we gudda, omwoyo ne gudda mu bbanga. Obwakatonda buli wansi, era buli kintu kyonna kyonna ekiramu ekimeruka kyonna kimera ku ttaka. Era omuntu akula ava ku ttaka, omuntu tasobola kukulira mu bbanga. Omuntu azaalibwa n'atonnya ku ttaka lino ery'owansi, n'akula ng'era akula asinziira ku ttaka. Omuti gukula gusinziira ku ttaka. Abantu beezina nga beebase ku ttaka, wadde nga mutaddewo ekitanda, ebyo mmwe mubikola nti byayiyizibwa bantu, naye abantu bandibadde beebaka wansi. Okutegeera zimalayika kye zigamba oba bajjajjawo kye bagamba, bakugamba kwebaka ku ttaka. Amaanyi gonna ag'obwakatonda gadda ku ttaka, era omuntu yeebasa mukazi we ku ttaka ne batonda omwana, kubanga bino ebitanda tebyaliwo okulaba nti mbeera mwebase mu bbanga nti muli ku kitanda. Kati bye bitanda bitwale nti amagezi g'abantu ge gaabiyiya, n'ekitwale nti omuntu yali alina kwebaka ku ttaka. Ensolo ziyimirira ku ttaka ne zitonda, omuti gusinziira ku ttaka ne gumera omuddo, na buli kimu kyonna obwakatonda yabuzza ku ttaka. Era omuntu okulaba obwakatonda alina kumala kukkirira mu ttaka. Omubiri gukkirira mu ttaka, okitegedde, omwoyo ne gusinkana. Omwoyo guli ogw'olubereberye ogwabula obubuzi ogwakatonda. Kati awo nvuddewo, okitegedde. Akati zimalayika zino n'omuntu ng'afudde ne zimutwala mu kkooti. Bw'atuuka mu kkooti ng'abadde yakola birungi byereere, omwoyo ogwo baguta mu nsi, okitegedde, era entaana yagwe banzigule. Entaana y'ennyumba y'omuntu ey'olubeerera, k'obe nga wakolanga birungi, k'obe nga wakolanga bibi. Enjawulo y'eriwa, enjawulo, entaana y'omuntu eyakola ebirungi mu nsi eba nzigule essaawa 24. Entaana y'omuntu eyakolanga ebibi, tugambe aloga, tugambe tayagaliza, yabbanga, yattanga, oyo bw'ava mu bulamuzi, omwoyo gwe zimalayika ziguzza mu ntaana ye. Ewantu we batadde oluwanga lwo ky'ekifo kyo eky'olubeerera, omwoyo gwe baguzza entaana ne bagisibako ekkufulu 9. Okitegedde, nga tolifuluma. Ekkooti oba omwaliro gw'obulamuzi waggulu, omwaliro ogwo gukulamula ne gukusalira ebbanga nti tukusibye mayisa oba tukusibye emyaka 3. Okitegedde nti bwe baliba bavuddeyo abantu bo ne beerwanako, oligulirwa. Okitegedde, bwe baliba beerwanyeeko oligulirwa. Era ne wabawo bwe basalira emisango nti ne bwe baliba beerwanyeeko gwe toligulirwa.
oba gw'oliggulirwa. Omuntu eyakola ebirungi zimalayika zimukomyawo ku ntaanaaye nga nsumulule, ne zimuteera ensi zembuyaga ezikaza engoye. Eggulu ly'omuntu kwetaaya, eggulu ly'omuntu liri mu bwengula, liri mu lubaale olwo lw'olaba. Eggulu ly'omuntu ye muntu eyeetaaya atali musibe, naye emyoyo gyonna giri waggulu awo. Eddiini kyeyita mu ggulu, kubanga mu ggulu tosobola kuteeberezaamu. Mu ggulu si weewana amaaso go we gakoma, omuti we gukoma waggulu w'olaba, oba wano w'olengera ennyonyi nga zibuuka, si weewo. Kati eddiini ekiyita ggulu, okitegedde? Mu ggulu mulimu emyaliriro, mulimu amatwale ag'enjawulo. Magiki atudde waggulu awo, mulimu amatwale n'amadaala n'emitendera. Omuntu bw'amala okulamulwa, omwoyo gwe baguta ne guba nga gwetaaya gy'ayagala, gy'alaga, ayota akasana, afuna ku nkuba, afuna biki, embeera y'obudde yonna. Ogwo gwe muzimu oguli mu kifo eky'okwesiima. Ye muntu ali mu kifo eky'okwesiima, ye muntu gwe bagamba ali mu ggulu. Okitegedde? Omuntu eyakolanga ebibi, omuntu eyakolanga ebibi bwe bamala omulamula ne bamusomera emisango ne bamusalira nti osibiddwa emyaka bwe giti, zimalayika zimukomyawo, tezimulaga wadde na kukitangaala, wadde na ku nsi, wadde kasana. Zimukomyawo ne zimuzza mu ntaanaaye, entaana n'esibwa. Okitegedde? Era ky'ovola nga waliwo emizimu egimu egyerogozza, baatusiba ab'oluganda biki ne giba kyawaganya, naye nga gyali misango gyagyo. Omuzimu gukomawo nga gukaaba obutiti, ng'ebbanga ly'amaze mu kabbuli ddene nga musibe, talaba ku njuba, talaba ku kitangaala. Emizimu egimu gijja ku mutwe nga gizibiriza n'amaaso, ate ne wabaawo egijja nga gyo gigamba nze sibanja, nze neetaaya. N'enzijja y'emizimu ku mitwe gy'abantu ya njawulo. Era omuzimu oguludde nga musibe bwe gutuuka gwebaza nnyo, gugamba mwebale kunnunula, mwebale kuntaasa, mbadde ku miguwa, babadde bansiba, mwebale kukola nsonga, mwebale kusitukiramu. Okitegedde? Emizimu egyetaaya gw'oluguyita gujjirawo ne gubebaza bwebazira, ne gugamba nti nze neetaaya, mukole bwe muti ne bwe muti, ebintu byange byatambulanga bwe biti. Naye gino emizimu nti nali musomi, nali muki, egyo gituukira mu miranga, gituuka gikaaba, gituuka gibakubiriza kukola nsonga, gituuka gigamba bannange empaka ze zaatussa, gituuka gigamba bannange eddiini yatuwabya, gituuka gigamba bannange twakola empaka ne tusuula obuwangwa, gituuka gibakubiriza, gituuka gibagamba bannange mubeere ku mulamwa, temuguvaako, musobole ottununula, ffe baatusiba. Era amaanyi gagibeeramu mmwe. Kyokka emizimu gino gye baata egyetaaya jjo, bwe gijja gitandikirawo okulambika, ne gigamba nti nze nakolanga bwe nti, ebintu byange byatambulanga bwe biti, Mukasa yatambulanga bw'ati, mugende egindi munzigire y'akantu kange bwe kati kaagwayo. Okitegedde? Enjawulo y'eggulu n'ekifo eky'omuliro n'ekifo eky'ekkomera y'eriwa. Eggulu ndikunnyonnyodde, omuntu bw'afa zimalayika zimunona zimutwala mu bulamuzi, obulamuzi obwo butuddemu bwa Ssewamala. Eggulu terituddemu bwa Katonda, obwa Katonda bwakka ku nsi, kubanga kwe yasinziira okubumba omuntu ng'akozesa ettaka ery'oku nsi, era obwa Katonda ne budda wansi. Obwa waggulu bwasigalamu bwa Ssewamala omulamuzi ow'oku ntikko, Ssewamala omumala nsonga. Era ky'ova olaba nga omusiraamu oba omuntu w'obuwangwa n'ennono oba kale oba amadiini amalala gonna, oba nga bw'olaba papa baani, kuba n'amadiini gano matuufu gye gava buwangwa bwabwe, ne waffe si matuufu, eri ewaabwe matuufu kuba ne waffe baagatuleetamu buleesi, naye eri gye gava amadiini ago matuufu kuba bwe buwangwa bwayo. Buli nzikiriza yonna oba nzikiriza y'abeeru oba eyaffe wano ey'obuwangwa, tusooka kuteeka kyenyi wansi, ne tutendereza Omutonzi nti Katonda munene,
Netumala netutunula waggulu. Ekyo kyekki? Lwaki Katonda munene omuyitira wansi ku ttaka? Lwaki bw'ovaawo omala n'oyimusa amaaso waggulu? Waggulu oba oyagalayo ki? Waggulu ye wali obwasse wamala omumala nsonga. Eggulu ly'omuntu, eggulu ly'omuntu talina we bamutwalira ntebe nti atuule awo atuule, nga bwe bagamba nti entebe ye ey'obwakabaka obwa Katonda bagenda kutwalamu bakutuuzeemu. Eggulu ly'omuntu, omuntu nga yakolanga birungi asooka kutwalibwa kulamulwa. Bw'amala okulamulwa ne bamuteera ensi ey'emirembe ey'okwetaaya, kyayagala kyakola, yota akasana akola ki, nga tayina kimukwata ku mukono. Okitegedde? N'atandika obuweereza buli nga yeetaaya, obuweereza obulala obw'emyaliriro giri, n'aweereza zimalayika kuba ziba zimusinga obuyinza. Ono ataakolanga birungi bw'amala okulamulwa azzibwa n'asibwa, taddamu kulaba ku njuba, asibirwa mulembe muzigi ogwasooka ogwa Katonda ogutaalimu munyeenye. Kubanga bwe bakusimira wansi ekinnya entaana ne basibako waggulu, wansi teri kitangaala. Kyokka ono ow'entaana enzigule, entaana ye ebaamu ekitangaala kuba oluggi luba luggule, luli luba lusibe, oddayo mulembe omuzigi ogw'olubereberye nga Katonda akyayina omubiri. Okitegedde? Akati ekifo eky'omuliro, nti abantu basuulibwa mu muliro, tekiriiyo. Ekifo eky'omuliro, omuliro oba amaanyi g'enjuba, oba amaanyi ga serubambula ga Mukama waffe Kiwanuka. Okitegedde? Amaanyi ag'obubi oba ag'obuzibu, omuntu eyakolanga ebibi amaanyi gakkomera. Komera, obutalabika busiba amayisa, ng'omuzimu, omuzimu temuliddamu kugulaba. Waliwo emizimu egyebasinga tegisuubira kuzuukuka, nga baakola bibi byereere. Okugeza kati nga bw'olaba bw'onoga nti Amini yatta abantu 300, omuntu bw'atyo gye baba baamusibira ne bwe musamira emyaka n'ebisiibo, muba temujja kuzuukusa muzimu ogwo. Abantu abaakola ebyono n'ebifaanaganako bityo. Ekifo kya komera si kya muliro, kubanga ne bw'oyita omuzimu nga gubadde musibe gukaaba butiti, gukaaba mpewo, gukaaba kizikiza, gubeebaza gununula, tegukaaba muliro. Teri muzimu gwali guze ne gukaaba muliro, ate omuzimu bwe gujja gubasaba kugukumira muliro gwote, ng'obutiti bungi, obunnyogovu bungi, empewo nnyingi, munkumire omuliro nsobole okwota, munkumire ekyoto nsobole okwota. Aba akaaba butiti, akaaba mpewo, akaaba bunnyogovu, ebbanga ly'amaze mu kizikiza, ebbanga ly'amaze mu butiti. Era olutuuka kubaako kyayogera, abagamba nti musooke munkumire ekyoto mmale okubuguma. Kati ate omuntu gwe babadde bookya ayinza atya okugamba nti mmale okubuguma? Obutiti bungi, empewo endi bubi, empewo enzita. Teri muzimu gwali guzze ne gugamba nti oba munjire kutuzzi, oluba bulundi bubi. Teri muzimu gwali guzze ne gugamba nti bannange, oluba bulundi bubi, omuliro gundi bubi, njokebwa buli lunaku. Ekifo ky'omuliro kye boogerako baakigereesa okusinziira ku njuba, kubanga enjuba etuddemu malayika nnamba, ye Mukama waffe Jjajjaffe Kiwanuka, era enjuba ekulemberwa malayika nnamba. Okitegedde? Naye enjuba omulimu gwayo weeguli, ky'ekifo eky'omuliro. Naye ekifo ekyo tekiramulwamu bantu. Amadiini ekyo gakigereesa bugereesa, naye obuwangwa n'ennono bw'oba oyagala okumanya ebyama ebiri mbutalabika, oyina kusamira.
kubanga osobola okwogera n'emizimu egy'enjawulo egiwera emitwalo n'emitwalo nga buli gumu teri gusobola kujja ne gukaaba muliro ne gukaaba lubabu ne gugamba munjire kutuzza olubabu lundi bubye ebbanga lye mmaze mbadde enjokebwa. No, omuzimu bwe gujja gukaaba butiti, gukaaba mpewo, gukaaba bunnyogovu era guba gusaba gukumira ku byoto kwota ku buguma. Okitegedde kati tuyina kifo kya kwetaaya ekyeggulu ne tuba n'ekifo ekyekkomera. Weewaawo abakuume liisodde ne ddunda Namugereka Kiwa mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.